Omulabi wange omulungi nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero. Nange ne ngamba nti kankusuulira omwoyo nga nakyeyombekedde gwe bagamba akufumbira embaala. Nkutuuseeko k'okuwaaka. Bulijjo bw'oba ng'obadde owuliriza mu birwa byerabirwa buli lwa mukaaga ssaawa 12 okutuuka ku 2 ez'okumakya kaakati olwaleero. Ne ngamba nti nawe owa YouTube kankulowoozeeko nkuwe kuwaaka twongere okulaba ebigambo bino. Olwaleero mwaka katutambulireko ku lugendo lwa nyukiriya. Ekigambo nyukiriya twongere okukitegeera bivudde wa bituuse wa biragawa oboolyawo gye tunakkira ne bino nze naawe tunaaba twongedde okutegeera bino. Nyukiriya bye byokulwanyisa nnamuzisa. Jjuzi mu lutalo lwa Ukraine ne Russia olugenda mu maaso, Putin wa Russia twamuwulirako ng'akikaatiriza ate ng'agamba nti bw'ayogera ku ky'okukozesa nyukiriya mu lutalo lwe yagula ku Ukraine bw'aba tasaagamu busaazi ssaawa yonna asobola okukikola, abazungu nno ne batya abalala nga bagamba nti owa omusajja mulalulalu ayinza okukola ky'ayogera oboolyawo n'atuukiriza. Kaakati we kutaabe kuwonga nnyo okusinziira ku bigenda mu maaso ng'omusajja agamba nti owa ayinza okukozesa nyukiriya luno naro ne luggwa luleme kufuuka lutalo lwa kibanja n'omuzzo okulwalusanga. Tulinza kubiraba naye ng'ebintu bya nyukiriya ky'oba omanya nti tebisoose busoosi. Singa banaaba bakozeseza nyukiriya mu lutalo lwa Russia ne Ukraine tetumanyi, naye nga kyonna kye kiri nyukiriya avudde mabega nnyo ddala. Ensi ez'enjawulo zizze zikola ebintu bya nyukiriya. Omulabikidde fujjo ne jogo. Weewaawo nti yali America ye yakola ekikolobero ekikyasinze okuba ekizibu ennyo mu bintu ebyo bya nyukiriya. Nti ne mu kufundikira ssematalo ow'okubiri luli edda mu 1945 America yakuba nyukiriya ku bibuga bya Japan bibiri obijjukira yali Hiroshima ne Nagasaki n'abisiriiza. Ebintu bino eby'okutetenkanya nyukiriya nabyo obijjukira bulungi nti byatandika mu biseera awo ebya ssematalo ow'okubiri ng'ayinda myaka gya 1980 awo tuba twogerera. America ye yakulemberamu ba allies mu kintu kino. Ba allies benjogerako mu ssematalo ow'okubiri oyinza okwogera ku Bungereza, Soviet Union oba kale ne Bufalansa. America ye yabakulembera mu kuweesa nyukiriya. Ate era America yakola byafaayo. Nti ye yasooka okukasuka nyukiriya ku banne baayo n'ebasiriiza. Omulungi ogwo yadde nga America yafuuka mwami bikolobero n'ate waakiri teyaliiko ayinza kugigambako kuba yalina abanywanyi baayo bangi ku ludda lwayo. Ngamba ba allies be baali bakutte ensi mu ttaano nga be bagifuga. Omulala ayinza okubuuza nti lwaki ddala America yakola ekikolobero bwe kityo okyenkanidde awo obukambwe ku nsi Japan? Tewaliwo amateeka gaali gayinza kufuga America n'obutakozesa nyukiriya. America yali kirimaanyi. Weewaawo nti yali tenafuuka super power. Gwe ky'obamanya kiri kimu nti mwene ensi terimu enkanonkano, bagamba twenkana ali mukamwa. America yakola ekikolobero bwe kityo naye ate ne watabaawo mateeka gagikwatako. Ate bali abalala ba Axis abaali balwanira ku ludda olulala yogera ku Germany, Italy, Japan ne bannaabwe gaali jjukira gabawedde eky'ekiseera America we yakolera ekikolobero kya nyukiriya ku Japan. Amaanyi wa Axis powers gaali gabawedde. Ekyokukola baali tebakyayinawo eyakusinza yakawungu. Jjukira nti Germany ebyo ebiseera yali yapondooka dda nga yo yava dda ne mu ssematalo mu May owa 1985. Jjukira nti Adolf Hitler wa Nazi Germany ye yasooka n'okweta mu April wa 1945. Kale yaawo America ng'ekoze ekikolobero kya nyukiriya yali teyina ayinza gigambako. America ne bwetyo kyeyava eva mu ssematalo ow'okubiri nga ye kabejja eyamaliriza ekyali kyalema abangi. Naye ng'ate olw'amateeka agafuga entalo oba n'amateeka agafuga nyukiriya gasigasibwako emikono, nyukiriya yasooka kukozesebwa kkolo mu kufundikira ssematalo ow'okubiri lwe bakuba Japan era nyukiriya taddiranga kukozesebwako mu lutalo olulala lwonna. N'amawanga gaba naye mu ngeri oboolyawo yakutiisatiisa. Ate kati bw'otuuka ku Putin wa Russia gwe tulinawo olwaleero gwe twasigazaawo Mukama Katonda gwe yatuwa nga n'olutalo lulabika lumutamye kuba luganye okugwa, tomanya kyonna kyayinza kuzaako kuba nyukiriya amulina ataamulina mu bungi. Kaakati awo nno kantandika okutambuzaamu mpola mpola mu lugendo lwa nyukiriya bwe lubadde okutuusa we tuli olwaleero waakiri ng'abalala batiisatiisa nti nyukiriya bayinza okumukozesa ku bannaabwe mu ntalo ezigenda mu maaso. Tetulabe ku ssematalo ow'okusatu ng'ate yalimu ekyokulwanyisa ekya nyukiriya.
nebaga mante yemanyo amalwalira tatega ngali kubanga bobo chimanyi nti ne munno mulala ina nyukiria wandi baddo tuleka musse okusinga mu lugendo luno lugendo kutambuza mu lwa nyukiria ogenda kukitegeera nti ekintu kya nyukiria kwani asinga nani gwe basinga kyetololerwako nnyo olutalo olwa Cold War ate era kibadde nnyo wakati wa America ne Soviet Union giyite Russia ya leero ng'ababiri abo balwanira bwa superpower. Mu kulwanira obwa superpower buno okuyita mu nteekateeka ya nyukiria America eyo ne Soviet Union zassa emikono ku ndagaano ez'enjawulo emyaka nga bwe zijje zitambula. Omanyi yadde wana emisana tubalaba nnyo nga bali kabwanango tebayinza kusibwa mu ddiba limu teri ayinza yadde okubasibwa mu ddiba erimu bwe bati ngamba America ne Soviet Union naye ate ebyaddala waliwo ne batuuka amagezi ne gajja babiri bombi ne bakitegeera nti kale yadde okweraga eryanyi ery'ensi kikulu naye ate ne mu kuweesa bino ebyokulwanyisa zisabyalo tewali asaanye kukisussa kuba ensi yandizikirira naye nga lwaki ezikirira ku mulembe gwaffe nga ffe tukikoze amagezi mu babiri abo gatera ne gakomawo ne bakitegeera nti abaaye weetagisawo okuteesa mu kintu kino bagamba ekyoloneka nga mwenna mulaba twakimenyeza munno kakati ekigendererwa kyali nga mu ndagaano ezo ez'enjawulo America ne Soviet Union ze baakolanga kwe kulaba nti mu kuweesa ebyokulwanyisa eby'amaanyi tewali akisussa. Mwalinga muno okulaba nti obusungu ne bwe buba bubimba nga binyeebwa ku kyoto nga bubimba ng'omwenge omusu ate tebagenda mu lutalo lwa nyukiria kikulu okwefuga obusungu mugenyi olubonoonesa nga yaddayo. Omanyi Russia yesinga okuba n'ennyukiria ebyaddala naye ne America erina n'abalala abatonotono balina ba North Korea baani abo ba Pakistani Buyindi bangi bangi balina naye waakiri Russia ne America be bakulemberamu eno game. Kubanga oyinza okugamba nti ebibalo bitulaga kino nti America ne Russia zirina ebitundu 9 ku buli 10 ku nyukiria yenna ali mu nsi. Waliwo awo n'ensonga lwaki America ne Soviet ebbanga lyonna buli omu atya munne. Teri nnyo omu asobola kuguma kwa nganga munne butereevu bw'ototya musajja munno towangaala. Kyova n'olaba nti ebbanga lyonna America ne Russia oba kale America ne Soviet Union yeyedda bagira ne bafunayo neutral ground okugeza ne beefunira Vietnam ne beefunira Korea olwaleero balina Ukraine nebeera neutral ground newalala ne bagira ne beeragira keyo eryanyi naye teri ajja kugamba nti America kagenda alumbe Russia omwayo amukubireyo oba Russia kerumbe America omwayo buli omu atya munne. Era ky'ova olaba nti ne ku luno kale ekya nyukiria mu lutalo lwa Ukraine kisobola okukoma mu bigambo nga Putin bw'atera okukyogerako kiyinza obutasibwa mu nkola mu luno olutalo kubanga buli omu amanyi obuzibu obuyinza okuva mu nyukiria so ng'ate era buli omu atya munne. Kaakati ku ntandikwa ya nyukiria ka nkugambe bwe nti zaali 16 July 1945. America nejje kola okugezesa kwa nyukiria okw'omulundi ogwasookera ddala mu byafaayo by'ensi eno yonna. Yagezesa bbomu za nyukiria eza atomic. America ekyo yakikolera mu ssaza lyayo baliyita New Mexico. Ebyo nno byonna bye bibala ebyava mu nteekateeka ennene ba Allies gye baakolerako mu ssematalo ow'okubiri enteekateeka eyo gy'owulira gye bayita Manhattan Project. Ate n'ekirala ba Allies baali mu reesi ebyo ebiseera nga bakirowooza nti Germany eyali kirimaanyi ennaku ezo ng'ate eri ku ludda by'olwaba Axis Powers mu ssematalo ow'okubiri baali bakirowooza nti Germany yali eyinza okubasookayo mu by'okuweesa nyukiria. Kye baava nno ba Allies bano bapapirira nga bayita mu Manhattan Project okulaba nti ensonga bagiggusa nga Germany tennakikola kubanga akusookayo abaakuliddeko obwa super ebyokuweesa nyukiria luli mu ssematalo ow'okubiri. Ate ba Allies bagenda n'okutandika okugezesa nyukiria waabwe nga yo Germany kira nti nkugambye nga yo yawanika dda ebya ssematalo byagimaliriza gye byaggweranga bagigabanyeemu n'ebibajobajo. Kijjukire nti East Germany yagenda ku ludda luli olwa Soviet Union West Germany n'etwalibwa bali abo mu bugwanjuba bwa Bulaaya nga ssematalo ow'okubiri awedde Germany okudda. Kaakati munnange America eba yaakagezesa nyukiria waayo New Mexico waayitambale bweziti nga zijja zireeta omusajja Harry S. Truman omujjukiro ye yasikira omusajja oli Franklin Delano Roosevelt
ye musajja yali asinga okwagala ebisanja mu America gwe nalabye. Kakati nga Truman abuulira mukulu munne wa Soviet Union ebyebiseera, mukulu munne mu Soviet Union baamuyitanga Joseph Stalin, nga Truman amubbirako nga mugambo wange waategedde munywanyi ngenda kukozesa nuclear ku Japan. Jogera olwo mwaka akaseera America ne Soviet Union bakyali ba allies mu ssematalo ow'okubiri, omukwano tegunnabafaalo akuba bwe gwabafa gwabafa nga suuna na baziba. Baali bakyayagalana nga baagala basooke olwo bamalirize Japan Empire, kubanga Japan yali ebafuukidde akayinja mu ngatto, nga ba allies bakiraba nti Germany yatandika luno olwa ssematalo ow'okubiri baali bagiwangudde, n'ate Japan yali eremeddeko baaba. Komu America Truman n'abuulira Stalin wa Soviet Union nti bano Abajapan beetaaga kubako nuclear bakakane badde ku ttaka. Omanyi munange ebintu bikyuka bukyusi, atalaba ku Japan Empire yanyoma, naye Japan Empire yali nzibu nnyo n'okukira ku gwe boyita abazibu olunaku olwaleero. Era ky'ova olaba nti tomanya olwaleero Russia ng'etigomya abantu oba ne America ng'etigomya abalala, tomanya ate mu myaka ng'ataano egijja mu maaso tuliba tulina ba superpower abalala nga be bali ku stage. Kubanga olwaleero tunuulira Germany teriyo mu byantalo, Japan teriyo mu byantalo, n'ate nga luli mu ssematalo ow'okubiri bana abasajja bali bazibu. Katwongere okweyongerayo. Harry Truman Omumerika yategeera nti Japan yali ekambuwadde mu ssematalo ow'okubiri nga tegambikako, eyo mu Asia nga matwale yina mangi ate nga tekuba ne bakuba. Japan eyo yagatta ba allies abo ba America ba Bungereza ba Bufalansa ng'eyagala se bebakube lumu mugotteko bwe buti, ebagatte lumu ebakube kino. Harry Truman Omumerika n'agamba nti kati Japan yeetaaga kwekubira ekakkane yokka etuule ku ttaka. Japani okujeeterereza yali erina kukubwako omuzanyukirya ewo n'ekyali kijuuja mu ssematalo n'okubi. Truman ekyo yakituukiriza. Truman yakituukiriza ekyo kuba mu mwezi gwali gwa munaana omwaka gwa 1995 ennyonyi za America ennwanyi zajja ne zisuula bomu ku bibuga Hiroshima ne Nagasaki, ebibuga n'ebituntumu kw'omulira emisana ttuku, ekikwa ekikwafu nga kyokka kyolengera nga kiva mu bibuga ebyo ebya Japan. Abantu abasoba mu 10,000 bo baafiirawo bwe bukambwe bwa nuclear bwe bamuyita azisabyalo, tegeera kye bategeeza. Kyokka emyaka gyetoolodde mingi nga bomu ezo ezaakuba ku Hiroshima ne Nagasaki e Japan zikyakosa Abajapani, ate ng'ey'abantu bangi e Japan baayongera okugenda nga bafa mu myaka waakiri emingi egyagobererawo oluvannyuma lwa bomu za nuclear okukubwa ku Japan, nga bafa olw'ebisago bye baafuna, abalala nga bafa olw'endwadde ze baafuna nga bazijja ku bomu America ze yakasuka ku bibuga byabwe ebibiri nga tumaliriza ssematalo ow'okubiri. Nuclear nkubuulidde nti amateeka g'ensi yonna tegakkiriza nuclear akozesebwe mu ntalo, kuba wa bulabe nnyo buli omu akimanyi, takoma kukuta kwokka n'okusanyawo asanyawo ataazikiriza ebyalo n'ebibuga ne watasigala wadde akantu. Naye nga Japan bwe baagi kuba mu lukuba olwo nekkiriza ebya ssematalo ow'okubiri n'ebivaako nkwaku nti n'ebivaako ng'ente bwe yava ku nkofiira ng'amaanyi gagiwedde. Katwongere okutambula. Ekintu kino America kye yakola okukuba bomu e Japan eza nuclear tekyakoma ku kufundikira ssematalo waakubiri, kiyina ekyafaayo ekirala kye kyatuwa. Kyalaga entandikwa ey'okuweesa ekyokulwanyisa eky'omutindo omuggya ogwali tegulabwangako mu ssengendo eno nnabulamu mu biseera eby'entalo. Ekyo kye ky'okulwanyisa eky'amaanyi aga nuclear zisabyalo. Ndowooza nakano kankakugambire ddala nti ekibungo kya uranium ekyakozesebwa mu kuweesa bomu eyo gye baatuuma Little Boy eyakubwa ku Hiroshima, ekibungo ekyo baakijja wane waffe ku muliraano mu Democratic Republic of Congo. Omanyi Congo eyo ogirabirawo nsi ngagga tekoma ku kuba bunene bunene, naye n'obugagga mwe buli era buli omu agyetaaga. Ky'ovuulaba nti abayeekera ba buli langi n'aba buli kkala n'aba buli ggwanga e Congo yo tebali ggwayo. Lukujjukujju lwa kugibbako bya bugagga byayo erina bingi, era ky'ova olaba nti ne America bwe yali ekyayagala okukunduza Congo ng'egibbamu ebyobugagga, America yali tesobola kugamba nti yali tesobola kugamba kigambo n'ekimu kunakyemalira mu butu seseseko, kubanga America yali akozesa mu butu yo nga ye agenti waayo n'esobola okuyisaawo ebyayo bingi.
Ameriko okwefuulira mu butu yali amaze kulaba nti yali amaze okuyisaawo kyonna kye yali ayagala okuyisaawo waakiri emyaka egyo. Amerika bagiyita mother of democracy, naye munnanga awalina kyemalira ng'agiyamba okuggusa ebyayo tesobola kumunyeenya nga tennamaliriza mikolo gy'ebeekolerayo ewantu eyo. Ky'ova olaba nti Kongo eyo ogisanga ng'eriko ebyafaayo nti ate Ebola gye yatandikira ate kolera obali kolera mwali endwadde ez'enjawulo ne mukenenya bagamba nti yatandikira Kongo. N'obuuza nti lwaki Ekongo ye walina okusibuka ebirwadde kubanga abazungu beetaaga Kongo olw'obugagga bwayo bw'erina era baakozesanga nnyo abakulembeze b'Ekongo abo bamubutu seseseko bonna b'owulira baabakozesanga bo bagusa ebyabwe ng'abazungu. Patrice Lumumba asaba minisita omubereberye ow'e Kongo yali tayagalira ddala bazungu era nabo tebaamwagala ky'ova olaba baamutta. Tulina okunyuukirira yadde n'ebyo mbikugambye. Katwongere okutambuza olugendo luno olwa nyuukirira. Kakati we tusenvula, kankujjukize kino nti amangu ddala nga ssematalo ow'okubiri awedde, America ne Soviet Union ezo z'olaba. Jukira bombi baali ba allies mu ssematalo, naye ssematalo ng'awedde baatandikirawo olutalo lwabwe olw'okwagala okuba superpower nga buli omu alwana kuba superpower nnamba emu. Luli ku byanyukirya ebyasooka ba allies baakikolera wamu nga beegasse mweri project gye baatuma Manhattan project. Ba allies baali wamu nga bakola nyukirya mu ba allies mwe mwalinga Soviet Union, mwalimu America, mwalimu Bufalansa, mwalimu Bungereza n'abalala ne China yalimu. Ebintu bikyusa bukyusa oluvannyuma n'olaba ng'ate Soviet Union ne China bagudde ku ludda lulala mu biseera ebya Cold War, ate ng'olaba America, Bufalansa, Bungereza n'abalala nga nabo bali ku ludda lulala. Bikyusa bukyusi naye waakiri mu ssematalo ow'okubiri bonna abo baali ba allies. Kaakati Soviet Union yagira n'ekitegeera nti owange kange kakira kaffe keweerimidde kakirambegeraako. Kubanga luli nga bakola bomu eyasooka eziri ezaakubwa ku Japan, ba allies nkubulidde baali wamu nga batetenkanya ensonga ezo. Kakati Soviet Union yatuuka n'ekiraba nti owange kasi kyakwatagana na America ate nga nange nwanira wa superpower. Kakati nina okwekolera ebyange ebya nyukirya. Tuba tuli awo gwali mwaka gwa 1999, omwezi gwali ngaawo ndowooza gwa 8 nga ne Soviet Union tugiraba etuuse ne nyukirya owaayo n'eryoka neegezesa bomu zaayo eza nyukirya omulundi ogwasookera ddala mu byafaayo. Mwezo Soviet Union yazigesezeza eyo e Kazakhstan. Jukira Kazakhstan lyerimu ku mawanga agaali gakola Soviet Union. Wewaawo nti kino kyenkana oyinza okugamba nti Soviet Union mu kintu kino yayita America kulitalaba kuba America yali erowoolereza nti oba Soviet yali eyinza okuba ng'esobola okukola okufuna tekinologi akola nuclears eyo bomu za nuclears nga America ekisuubira nti kiyinza kubaawo oba mu myaka ng'esatu mu maaso. Naye nga baba Soviet Union yakuba America akavulu 1999. Soviet negezesa bomu zaayo eza nyukirya ezaasookera ddala. Kakati bomu za nyukirya ezaasooka okugezesebwa ebyebiseera byonna egy'emyaka egyasooka zaali bomu za kika kya atomic. Naye ekiseera bwe kitambulatambulako omutindo gwali nnya ne batuuka okuweeseza ku ddaala eryaziri ze bayita hydrogenic bombs oba kiyite thermonuclear bombs. Olwo nno nga Cold War atandise okukaawa ate asookayo mu kuweesa n'oku kabijjukira waabaafuukidde ddala superpower mu kintu ekyo waakiri ekya nyuukirya eky'okulwanyisa eky'obutwa. Kakati bwe twongera okutambula ne tutambula tutuuke mu mwaka gwa 1952 gwali mwezi awo nga gwa museneni America n'egyegezesa bomu ey'ekika kino eyasookera ddala eya hydrogenic bomb. Bomu eyo America yagigezesa mu kitundu eky'e Marshall kizinga naye kiri eyo mu Pacific Ocean. Bomu eyo yali nzito nnyo ate nga yali yamaanyi emirundi egisoba mu 10 okukira ku bomu ziri America ziyakuba ku Hiroshima. Jukira nti ensi yonna yatendereza nnyo obukambwe bwa bomu America ziyakuba ku Japan okumaliriza ssematalo ow'okubiri. Naye kati ate eno bomu ya 1952 yo yali nkambwe ebitagambika ng'ekira ku ziri bagamba mwaka gwa nsoba gutendera ku mulala. Kakati bomu eyo America gye yagezesa 1952 baagituuma erinnya Mike. Bano bagiwoga buli bomu gye bagezesa bafuna erinnya lye bagiwa. Katwongere okutambula.
Kale wali wache sikugamye rakubeno resi eyoba superpower mukolodiwo yali nnyo okusinga ngetambulira ku America ne Soviet Union. Naye ne kino kanchi kugambira eddala kubanga British Empire oba Bungereza yali abadde superpower okumala emyaka mingi. Kakati wano oluvannyuma lwa ssematalo ow'okubiri oba kale mu ssematalo ow'okubiri Bungereza mwetandikira okunafuyira ejjo etandika n'okuva mu kifo kyayo ekyobwa superpower. Naye kankugambe nti era superpower bwagwa tagwira ddala ate kutuukira ddala eno mu bannamba Lujega. Kakati America bwe yali tennagezesa bomu ezo mu 1952 Bungereza nayo yakola ekyayo yagezesa bomu eya nuclear eyasookera ddala nga Bungereza egiweesezza. Awo nno okiraba nti mu bigambo bya nuclear America bw'oteeka mu nnamba emu zaako Soviet Union mu kyokubiri America gyewo mu kyo Bungereza gyewo mu kyokusatu. Abo beba ssenkaggale mu kintu kino ekya nuclear. Katuwongere okutambula. Tutuuka mu 1954 America eyo gy'olaba yaddamu n'egezesa bomu. Era yagezesa bomu za nuclear omulungi omulala era mu bizinga ebyo eby'emashalo. Bomu ey'omulungi ogwo America yagikazaako erinnya Castle Bravo. Weewaawo nti mwalimu okubala okufu kubeera abantu bangiko mu kitundu ekyo baakosebwa bomu gye yagezesebwa eyo. Eno yali resijjukira yakulwanira bwakirimaanyi mu nsonga y'okuweesa nuclear. Teri kusuula nga bongo olutalo terunnaggwa naddala ate wakati wa America ne Soviet Union. Bano abalala ba Bungereza wadde nabo baakyetabamu naye era gwe kimanye nti oluvannyuma lwa ssematalo ow'okubiri America yali yeetegerera bano abeebugwanjuba bwa Bulaaya ba Bungereza ba Bufalansa baani bonna abo ye yali esinga okubategeerera nga ye bawa ne ssente ye bavujjirira. Kakati awo eno resi okusinga yali wakati wa America ne Soviet Union. Tuba tuli awo nga tutuuka mu mwaka ogwaddako gwa 1955 omwezi gwali gwa Museveni nga Soviet Union yetuusa omulundi omulala ng'egezesa nyukirya waayo eyasookera ddala ow'ekika kiri ekirala ekyali kisingako amaanyi ekya thermonuclear. Kwolwo n'abatuuze mu Kazakhstan mu bitundu omwali okugezesa okwo baakosebwa byansoso n'obulamu bwabwe bwakosebwa nnyo. Nyukirya oyo eyagezesebwa yabaleetera obuzibu. Ky'ova olaba nti bakugamba nti amateeka agaliwo n'endagaano ezizze zikolebwa bano abayita ba superpower oba kale ba superpower kituufu tebakyeyita bweyisi naye mu ndagaano ezizze zikolebwa nga mu nteeseganyo ezibadde nga zikolebwa tebakkiririza ddala nyukirya akozesebwe mu lutalo. Bamanyi obuzibu obuyinza okuvaamu nga nuclear yayingidde olutalo. Nuclear yasobola okusaanyaawo ensi yonna. Bano baagezesa bugezese Kazakhstan ensi n'etabanguka abantu obulamu ne bukosebwa byansusu. Katweyongereyo. Tutuuke mu 1957. Waliwo kino ekyaliwo mu bintu byene ebya nuclear. Kakati omwaka ogwo ekitongole bakiyita International Atomic Energy Agency kyatondebwawo ekyo manyi nti okimanyi ky'ekitongole ekyo ekyatondebwawo nga kiri wansi wa UN weewaawo nti nga kirinamu obwetengereze bwakyo oba oyinza okiyita semi-autonomy ebintu bwe bityo naye gwe kimanye nti Soviet Union oba Russia ya leero ne America n'abalala be bamu ku batandisi bwa UN. Weewaawo nti UN ebyaddala kati oyinza okugamba nti UN etegeeza America. Kubanga yetegeerera America yetegeerera abalala yesinga okuvujjirira emirimu gya UN. Kale ekitongole ekyo ekya International Atomic Energy Agency kyatandikibwawo nga kiri wansi wa UN mwaka gwa 1957 naye ng'ekitongole ekyo bw'oba okigoberera bulungi okimanyi nti kikola nnyo ku kulungamya ku nkozesa ya nuclear. Waakiri okukakasa nti taleeta nsasagge ya byakwerinda kwonna ebiyinza okuviirako okwonooneka kw'ensi yonna. Olukungaana olwatondawo ekitongole ekyo lwaliyo mu July wa 1957 lwatuuleyo mu kibuga Vienna kyansi ya Austria. Tweyongereyo oba tukomaawo kubanga yewa kankyamulina njagala kuyisizamu mu lugendo lwa nuclear. Kakati Soviet Union eyina we yatuuka n'ekola akantu mu bya nuclear n'esookayo America kubanga waakiri mu kyenkutambuzaamu okiraba nti mazima ddala America ye yakulemberanga mu bintu bino ebya nuclear. Naye kakati mu mwaka gwa 1957 omwezi gwali gwa October myezi ng'esatu gyokka nga International Atomic Energy Agency etondeddwawo Soviet n'ekola akaali
akapye nnyo munsi yonna akaali tekalagwangako. Soviet omulundi ogwo yagezesa missile mu kiri kye bayita Intercontinental Ballistic Missiles, ICBM. Kwe kugezesa missile ezisobola okukasukibwa ne ziva ku semazingeemu ne zisala ne zigwa ku semazinge endala. Ezo ziyite missiles ezisobola okutalaga ze semazinga. Missile ezo Soviet Union ziyagezesa omulundi ogwo bagamba nti zaalaga obusobozi bw'okutumbiira ne zigenda zekkata mu America. Wadenga tekitegeeza nti za baazi kasukwa ne zigwa mu America. Naye bwe baazigezesa baakizuula nti zisobola okuva ku ssemazinga omu ne zigenda ku ssemazinga omulala. America yakankana nnyo nga Soviet etuusizaawo ensonga zino. Soviet Union neeyongera okwefuga obwengula ebiseera ebyo nno. Bano ababiri mu kolodi obwa superpower baabulwaniranga ku mazzi, baabulwaniranga ku lukalu mu bbanga ne mu bwengula ne walala yonna, nga buli omu alwana ani afuga mu bbanga, ani afuga ku mazzi, ani afuga ku lukalu. Soviet eba yakagezesa Intercontinental Ballistic Missile eyasookera ddala okugezesebwa mu nsi yonna, waayita ennaku mbalire ku ngalo n'ekola akalala era nga tetukalabangako mu nsi yonna. Soviet yasindika satellite eyasookera ddala ku nsi kuno okukolebwa omuntu n'egisindika eyo mu bwengula ne yeegazaanya. Naffe no mu Uganda twafunye yaffe. Kaakati Soviet Union yagenda maaso n'efuga obwengula bwe. Soviet eyo satellite yagitongoza mu October 1957 mu musanvu. Mu project yayo ey'okuwamba obwengula, project eyo yali ngazi nnyo. Soviet ng'olwo erwana waakiri efuuke superpower waggulu awo. Satellite eyo yawangalira mu bwengula okumala wiiki nga 3 okutuusa ate battery yaayo lwe yaggwaako. Naye ate era battery ne we yaggwaako, yo satellite yasigalayo mu bwengula okumala emyezi 2 ate okutuusa embeera y'obudde lwe yagiwanulayo mu bwengula eyo n'egwa wansi mu January 1958. Naye nga Soviet yagenda maaso n'okwefuga obwengula mu ngeri eyo, America yatyamu kuba Soviet yali ekola byafaayo ebyali tebibangawo mu nsi yonna. America egenda okulaba nga munywanyi Soviet ebbanga liwanise. Abakulembeze mu America baatya nnyo ne bagamba kaakati ono tumukoledde ki, kubanga ebbanga lyonna eryali livuddeko emabega eryali likulembedde mu bya nuclear, America ye yalinga ekulembera. Soviet Union etutuusizza mu bwengula nga yekulembera mu kintu kino. Lwaki tetutandikirawo omulundi oguddako nkubuulire America yakikola etya okwanukula Soviet Union ate mu nnyanukula eyali ennene erengazi obw'ekitalo? Kubanga waakiri mu biseera ebyaddako awo America yatandika okufuga obwengula, n'okutuusa olwaleero oyinza okugamba nti yefuga obwengula mu bya tekinologi y'ennamba emu. Lwaki tetutandikira awo? Weebale okuba omulabi omulungi. Nze Florence Nangendo waka w'ebirwa Byerabirwa, bw'atyo mbeera mukuwa buli lwa mukaaga ku 12:00 okutuuka ku 2:00 ez'okumakya ku Radio Sapienza 9 Katonyeze Nyafama enkuluze y'amagezi.